بالكمال والبقاء والعز والكبرياء. أصلي وأسلم على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد فإن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. سجب سورة jango jiro gena mmanju okusookera ddala nkujjukiza sejjaamu okutenderezanga nnyo eyatutonda, okumwogerangako, okumujjukiranga ye ibaada esinga ebbeeyi, esinga obuzito, esinga omuwendo. Owekitiibwa Allah yateekateeka obulamu bw'ensi nga kintabuli kya bizibu na ssanyu. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wakati mu ssanyu erya wiiki eno ebaayo ennaku wiiki ejja, wakati mu kamwenyumwenyu omwezi guno, omwezi ogujja buyinza okubamu ku maziga, bw'atyo Allah bwe yateekateeka obulamu. Nga kyatwagaza ki kuwangalanga mu mbeera zonna ey'essanyu n'ey'ennaku nga tumujjukira nnyo, tumutendereza nnyo. Mu suratul jinni aya ya 17 mbaserabidde Allah nga twateekateeka embeera yonna linaftinahum fi, kugezesa muntu yenna gwe tutadde mu mbeera yonna. Gwe tutadde mu bugagga linaftinahum fi, gwe tutadde mu bulwadde linaftinahum fi, kubagezesa. Natumati waman yu'ridu an dhikri rabbihi, yenna wangalidde mu mbeera yonna n'ageza yeesamba okujjukira omutonzi we, yaslukuhu adhaban sa'ada, ku lunaku lw'enkomerero alinde ebibonerezo ebikakali. Nabwe gutyo gwatannawa zadde Allah tumutendereze nnyo, tumujjukire nnyo, tumwogereko nnyo wakati mu kigezo ky'ezzadde. Allah bakyakumidde mu bupangisa mwe tuba tusinzira okumujjukira, okumutendereza, okumwogerako. Baganda bange, edduniya eno Allah agiteekateeka bw'atyo. Toyina swala zojja kusaala govunuka ebizibu by'ensi. Ne bw'osula ng'osaala okumala omwaka, ne bw'osula ng'osaala n'osiba ng'osaala, obuwangazi bwo bwonna tekitegeeza kuwona bizibu. Lwaki? Ye nteekateeka, ye setting y'obulamu. Laqad khalaqna al-insana fi kabadin, twateekateeka obulamu bw'omuntu nga buteekwa okubaamu emitawaana. Bw'otunuulira ba anbiya alayhimu salatu wassalamu, ababaka kumpi bonna Allah be yatuuma, obulamu bwabwe tekali kaserengeto keerere. Naddala owekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ekonome nabo yabayitirirako. Tewerabira nti Nabbi sallallahu alayhi wasallam omulundi tegwali gumu 2 ng'atuuka waka ng'akokulya tewali.
goloza akokulya kagenda obutabaawo nga fiizi ze yasasudde, akokulya kagenda okubula nga landiroodi yatabanja. Mwana wange n'enkomerero y'obulamu bwe Allah atuuka okumujjulula ng'engabo ye yagisinga ku dduuka nga yeekoppa y'akawunga. Nsigire ekifaananyi ky'owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ng'ayimiridde mu maaso ga John, ayimiridde mu maaso ga James ow'edduuka, amukakasa nti ekituufu simanyi oba osobola okunneesiga n'ompayo kiro z'akawunga, naye mala gampa sigaze engabo yange, olwayo katuga nti sigaze essimu yange. Engabo ye yagisinga omusajja atali musiraamu. Gwe obwongo buyinza okuga nti zaali azirese mitwetwe. Allah kutuuka kumujjulula sallallahu alaihi wasallama ng'akasente k'owedduuka takafunanga. Bw'oba obulamu bwe bwali bwe butyo, nnyabo ki ekikuyitiriddeko ennyo era gwani? Seeko Mwalla Musasire yafa, yalwalira akabanga, musajja tunaatendewalirwa mu bimu ku byali ebigambo bye. Yaga nti mbutuufu nedda, siyinza kulwala kutuuka ku kino nga ninga abadde tasaala. Nga ye alaba ebbanga lyasaalidde ne lyaweerereza umma, yali mukulu wa ttwale, mbu yali tasaanye kulwala ate kutuuka ku ddaala eyo. Ngaani Nabbi sallallahu alaihi wasallama abaana omugatte yazaala 7. Allah atuuka okumujjulula nga ku baana 7 asigazaawo omu. Nabwe gutyo ebigambo byange tujjukire nnyo omutonzi waffe, tumutendereze nnyo, tumwogereko nnyo mu mbeera yonna mwaba atutadde. Kyatwagaza bw'anajjulula bbaawo onoosigala omutendereza, tomuseeseetukeko, totendewalirwe, onoosigala okyamujjukira nti yadde byonna biringa bwe biri waali, era ne bino byonna byateeseteese, mwana kufa, mukyala yagenze, muzadde, onoosigala okyajjukira nti byonna Allah bikoze ku lwa bulungi bwange. Mukyala omu afiirwa bba, n'ayogera ebikankana. Mukyala omusiraamu omuzibu, musiraamu munajja amukwata bubi bambi, mu mbeera emuzza mu layini, ate ebigambo byamugamba byayongerayo mwongere. Afiiridde najja gamba omusiraamu nti nkwegayiridde neesonyiwa, nze nakafuwadde dda, nvaako nviiraako ddala, nze nakafuwadde dda. Embeera yonna mu bulamu bwaffe ebigezo, Ssekajjuma Allah bw'anaakuwa emmotoka onoosigala okyajjamu ddala sagala okyamujjukira. Linaftinahum fi, embeera yonna bigezo. Allah bw'anaakusitula mbaseeka bonna toyite kuli. Waman yu'rid an dhikri rabbihi yaslukuhu adhaban sa'ada. Mu mbeera yonna omuntu Allah mwamutadde bw'anaagayaalirira okutendereza omutonzi we, okumujjukira, okumwogerako, yaslukuhu adhaban sa'ada, alindirire ebibonerezo ebikakali ku lunaku lw'enkomerero. Okutendereza Allah kikulu, kizza omutima gw'omuntu eri omutonzi waagwo. Omutendereza mutonzi wanywa kutuzi, omutendereza mutonzi we yeebaka kutulo mu mbeera zonna. Allahumma ne bw'aba afiiriddwa, sigala mukkakkamu wakati mu kukkiriza nti Allah wange waali amanyi kyekyandibadde abatulekera mwana ono. Ekyokutwala omwana waffe oba bazadde baffe akikoze ku lwa bulungi bwaffe. So tuyitirize nnyo okujjukira omutonzi waffe. Ennaku ekulumira bwerere, mu nsi toli wekka. Laka rabbun, olina omulezi wabimanyi, akimanyi tolina mwana. Ebbanga lyemaze ne bbaawo akimanyi talina bawa mwana. Opangisa bwaffe abumanyi.
ebbanga omukulembeze lyakamala kalimanyi alimanyi ngera bwasobola omutwongera olw'ensonga zamutuwa songa wadde mbo tukyusirizamu natuwamu omwana era olw'ensonga ze anti wansiiye w'abantu be mbw aba tukoze bubi sekajuma mmwe baani byogere nnomu mmwe baani omuntu bwafiirwa oba bwafuna omuswiba gwonna mu suratul Baqara omwo Allah yatuwa ebigambo ebyogerwa yenna afunye omuswiba gwonna bwe yatuga nti alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne kano katukagireyo ddala ekigambo ekyo kikozesebwa ku muswiba gwonna. Sekajjo masule esimu yokubira seka katerego ngati inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sudde esimu ya seka katerega ganti onkanze juma bera sidia atengo aba mutufu chenjagade mu aya eno kyekigambo inna lillahi tuli bya Allah twaveri Allah si kiwulira muomu sekabdu nasiro ja kunkwata nga nvudde ku muzindalo inna lillahi twaveri Allah mu bongo bange nabate kiri muomu inna lillahi tuli bya Allah nga yogere ekigambo ekyo aba akakasa nti tuli bya Allah byayinako beetu okola buli kyayagadde nabwe gutyo bannayuganda inna lillahi tuli bya Allah byayinako beetu okutwongera omukulu yennyini oba okutuwa omwana wa inna ilaihi rajiun. Leka byonna bikolebwa ati wano ku duniya kuba tetugenda kuba olubeerera kutendereza Allah kigambo kyange kwensookedde ennaku yonna ekuluma solution embeera Allah mwana yisizo tuvunusa embeera yonna kuyitiriza kumwogerako kuyitiriza kumujjukira bal embeera eyakanyigo n'ebizibu Allah agireeta olw'ensonga eziwerako emukuzo kutukuumira mukisa gwa ibada ya dduwa kutukuuma nga tukyasula kumusaba bw'anaamala ebizibu byo byonna onoosigala kyamusaba bal kigambo kya Sheikh Muhammad Mutawalla Sha'rawi jagantirika kutukawo na kusaba olw'ebbanga ddene lyomaze ng'osaba Allah nga takwanukula tokutukawo na kusaba tokutukawo na ssuubi olw'ebbanga eddene lyomaze ng'olajjanira omutonzi wo omanyi otya oba asigadde akyayagala okulira ku ddoboozi lyo nga limusaba nga bw'anaakwanukula we bigenda okukoma. Okutendereza Allah kikulu bikhtisari mu bufunze an dhikrillah ku nsonga y'okwogera ku Allah Qur'ani tugiwaakadde Qur'ani tugiwa obudde lutendereza Allah nambeemu munsaasire ne bino byogere nga atabigenderedde ne baseeka Qur'ani tugiwa obudde seeka Qur'ani giwaakadde naddala tirawa kyabulabe ebitagambika seeka okujja ekitabo kino nojjawo mujalladu guli n'otumya ne guli nga Qur'ani tonnagitunulamu byonna byoba otagulula ebyo nga Qur'ani si yasoose oba ogenda tutawanya butawanya tebisobola kuvaayo. Lwaki biri byonna byewakankulayo bitabo by'abantu kati gwe osuula otya ate ekyomutonzi wo olete ekya Sheikh guni n'ekyaguni nga byakulembera ddi kino akadde akasinga baseeka tusingekawa Qur'ani Allah yagenda Qur'ani Allah kwagenda okuyisiza okuteeka baraka mu bitabo birala bitugenda okutunulamu basiramu bannange saagala nnyo kugenda nnyo mbaganda kuba ebintu byabwe si byangu naye munsaasire neekoneyokko baga nti bw'olaba egobe w'ekiwempe bw'olaba egoba ow'ekiwempe gwate ow'eddiba noonya woyita kakati baseeka bwe tubagamba tutyondoze gwate tukuleke aja ti okoze bulungi nnyo okwebikirya ne ku maaso n'okubikako yasaluna yaddi
kale natandabika ku maaso Allah akunyweze n'abano bakufaanane ze swala ziri 5 Qur'ani yaddi wallahi Qur'ani eyo banja eri buli musiraamu fena tugenda gibuuzibwako eyali imaamu nali mwazinyi ze nali musaze busaze linda akanyola bica ne Qur'ani enkolagana yo ne Qur'ani ke kalembereza mu nsi ebbanga eddene wakati wo ne Qur'ani gyemiranga n'ebiwobe ku duniya si kwokka ne ku nkomerero mu suratu Taha aya 24 Allah waman a'rada an dhikri yenna yebalama Qur'ani agayalirira alagajjalira okutendereza n'okujjukira omutonzi we fa inna lahu ma'ishatan danka wakwangalira mbulamu nga bwakanyigo abo nga Qur'ani eri lugendo nabo bali ku mutala bandirira lubongero omukulembeze yennyini lwa Qur'ani n'abawulira bamukoye akadde bakawe Qur'ani n'abawulira bakyamwagala akadde tukawe Qur'ani waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka yenna analagajjalira Qur'ani obulamu bugenda kumunyiga jja kijjamu enjawulo ku duniya wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma nejaliziikwa wakuzuukizibwa muzibe qala rabbi lima hashartani a'ma awanjagala ajja ne mulezi wange nazza gwakinzukizibwe nga ndi muzibe bamujjukize nti kadhalika atatka ayatuna fanasitaha bwe batyo bwe wajjukizibwanga ebikwata ku Qur'ani fanasitaha nobirekawo babigambidde wakadhalika alyawma tunsa okuwanjagakwo naffe tukulesebwa owanjagidde Qur'an ebigambo subhanallah alhamdulillah n'ebirala tobijjanga ku lulimi omuli astaghfirullah subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim omuli okusalira ekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mwanange mboga yavu bwaffe omuntu asobola okuzibya olunaku nga tamusaaliddeyo yadde olusaliro olumu saballo ekitiibwa atuwe okweyazayaza n'okwekubamu ttooki mu byonna ebitegeeza eddiini naddala ebitegeeza okutendereza n'okujjukira omutonzi waffe omuli Qur'ani n'ebigambo ebisigadde kigambo kyange ekyokubiri Allah kumwebaza ibada eya dhikirullah okutendereza Allah abagezagezaako ekigambo ekyo kubanga banakitegeera ate ffe twakyeyita bweyisi ffe tuli bazikiri ffe kigambo abagezagezaako okukiwaddawaddako ffe twakyetuma bwetuumi ffe tuli bazikiri otuuka ku muzikiri ne Qur'ani nga tebalina kakwate nga Qur'ani eri ku mutala n'omuzikiri ali ku mutala omuzikiri asobola okutusaza amagalibi Allah amusaasire basimba busimbi layini ne layini yanayo yeeyo bw'osembeza ekigere ng'akyongerayo omuzikiri omutuufu ye muna Qur'ani bwe batateŋŋana omuzikiri omutuufu yatajja bigambo ebyo subhanallah alhamdulillah mu kamwa ke omuzikiri omutuufu yasosowaza byonna ebitegeeza eddiini fe olwaleero obuzikiri bakulaba okutta emugugu oguwalawala gujja ku masigidi gutwala ku masigidi ndala fe kitumala kukakasa nti oyo omuzikiri nedda entaputa eba ekyami twebaze nnyo Allah w'ekitiibwa tabaraka wa taala wakati mu kulowooza ku birungi ebingi byatukoledde oba byatukolera wakati mu kujjukira gyatujje
Allah tabaraka taala. Bingi obulamu Allah bwakyatuwadde baganda bange kyabeeyi naddala koyo ategedde lwaki akiweereddwa. Obulamu Allah bwakyatuwadde baganda bange kyabeeyi naddala koyo ategedde lwaki aweereddwa obulamu. Abatategedde lwaki tubuweereddwa ffe tokyakiraba nga nsonga, naye twandibadde bagezi. Sheikh Abdul Nasir ne tuzuukuka nga akakisa kakyaliwo, ebyetaaga okutereeza mu bulamu biyitirivu nga Allah tannabutwala. Lowooza ku baganda babataliiwo olwaleero, wallahi nga tebagenda kuddamu kubaawo banyende ne bwokuba ku ssimu simanyi bakweri. Wallahi bwebaako ajikute n'omuyita secretary general salamu alaikum, ero lyagati wa alaikum gonani mumbere kwewunya nti gwe tewamanya anje ani nyende yasulange Allah musasire baseka mutambala tebaliyo. Mwana wange muneseka mutambala yafira kumpi era wano bameja kigundu. Allahu akbar. Seka Juma nkoka kasantudde wano darasa bwe tugenda zituulamu nga gwe toliiwo. Imam Kyene bwajja okutuula wano asomese nga mbataliiwo kiti atagenda kuddamu kubaawo. Obulamu kakisa sikakwerera baana, obulamu kakisa sikakulabirira ajati oba ajati kulabirira mwami. Obulamu kakisa sikakuva mu bupangisa, obulamu okusookera ddala kakisa akateekateeka gye tulaga. Emyaka gy'olina mu nsi, omugugu gwo gujja mu bbanga lyomaze mu nsi ddala. Omugugu gwo gwa muntu amaze mu nsi emyaka 38. Seka Juma ne ba Sheikh Sesam tulina bannyinaffe baganda baffe abali e Jordan, Qatar, Saudi Arabia, Dubai n'awalala. Bwe batuukayo bakola contract basayininga endagaano ya myaka 2 ne giggwako olusi nazzo endagaano obujja. Obadde okimanyi nti ebbanga liri ya myaka 2 ebirowoozo bye byonna bimubeeno waabwe Uganda ku mitwalo gye 9 gyafuna ekkata e Jordan. Sheikh Abdul Nasir asula Jordan okulira emitwalo 7 waabwe Uganda n'aweereza 2 wangi oyo aba mugezi. Omwenkanya 7 gyaweereza ewaabwe kala 2 n'agakozesa eri. Baganda baffe, baganda bange, eno ku dunia naffe tuli Jordan. Sheikh Abdul Nasir essaawa yonna bakutikka bakulindirire ku kisaawe. Allah kisaawe ekyo kyayogerako natuka nti fa amma man khaffat mawazinuhu, yenna atategese bulijjo ataweereza kasente ke waabwe najja aweereza obusente buwewuka buzibu ne byalese nabyo byennyini tebirimu kantu, fa ummuhu hawiya, nyina mulinze ku kisaawe muliro. Mbutuufu nsigire ekifaananyi nga gwe oyinayo mwannyoko nga buli mwezi ku kakadde kafuna akuweereza emitwalo 5 zonna nazifenkenyezaayo. Baga nti ku lwokuna olujja nkomawo mutima gwe nti ndowooza zonna zze nazo ogenda omumutuukako nga li muniigiina kikanzo kiyulifu ekisaliya kyonna kifaanana kityo. Era gwembuza nti nalumanzi olwatuuka nga nti nze gwolaba ndese edduuka gaggadde Dubai. Era omuza nti oli musiru nedda si busiru, nze ndese nguza ne poloti Abu Dhabi ng'omuza nti ewammwe kyakale jassi waffe ninga yendagaano nzize nayo
temwina muyinza kukkanyiza. Era omubuuza nti kati enoononye eki ddayo gye wategese ebintu byo. Ffe tetulina mukisa gugenda kuddayo komawo ku duniya kunoona bye tutagenze nabyo. Wallahi tetusobola nabbi kuweereza. Oli ku contract ebuwarabu, akasente kokoledde eno ebuwarabu, n'ebirowoozo byo byonna teekateeka ewammwe. Bwe twali tukyasoma Sheikh Abdul Nasir yananzijukiza. Sheikh yasooka tukwata mu tafsiri bamutanga Sekakisuule. Sekoba okyamujjukira mu kutusomesa aya eyo, fa amma man khaffat mawazinuhu, yenna atafuddeyo ku biki byagenda kwanjulira mutonzi we, fa ummuhu hawiya, nyina mulinze agenda okumwaniriza muliro hawiya. Seka tusigire ekifaananyi kya mwana kuba by then twali tuli baana ku ssomero. Yatugamba nti mwana amaze emyaka ku ssomero nga tawummula, banne bawummula ne bamulekayo ne bamusanga ng'ettaamu etandise n'ettaamu eddako n'ettaamu eddako. Bw'afuna akakisa akaddayo eka, twalina edda enzija bazita mpya, olujja nga luba luwanvu, ekkubo libeera eri wansi ng'eka eri. Seka tugamba omwana aludde ku ssomero emyaka nafuna akakisa akaddayo eka, maama abaana omunnyo mu nnyumba oba anonayo omulawo agenda okutuna emmanga nga Musa akyama mu lujja. Maama oluwumuza lwawumuza omunnyo oba omulawo agenda adduke nga bwakuba akalwanyaniriza omwana we, omuliro gugenda kuwumuza byonna. Gwaniriza afiswa, gwanirize zaidi. Fa umuhu hawiya, gwe kugenda omuwambaatira kifaananyi kya maama oli gumuvunaana ki bw'otateekateeka gy'alaga. Mu layini eyo wallahi tetunnasaala kiyitibwa kusaala. Gwe mulidda lw'osadde olusala olukakasa, olukutebenkeza, olukumatiza nti alhamdulillah, nga tukyalepuka na sitati. Allah atusaasire. Omuntu asiba omwezi mulambe ennaku 29, sitati olwali ennaku z'omwezi ziri 10, abamu tetunnatandika. N'abamu tetujja zisiba nga njanze ezo zaagaana zannema. Kazikuleme naye fa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Linda alikwaniriza kasita yagambiddwa. Allah mututaasi ya Rabbi. Twebaze nnyo Allah kigambo bulamu. Tuula wano tuyimirire tugenda kusala dhuhuri. Wallahi Sheikh Sesanga tuyina lwe tuliyimirira nga kolo si kusala dhuhuri, nga kolo kusalira gwe. Muyina lwe muliyimirira nga saasiri kusalira nze. Nkwegayiridde nga muganda wo tusaale nga akakisako kakyaliwo. Mmanyi omuyaga nti tuuba li abdin, omuddu yeesiimye nnyo, anaara qabrahu qabla an yadkhulahu, afuddeyo okuteeka ekitangala kye mu kabbuli nga tannagiyingira. Wa ardallah, ne yettanira nnyo ebisimisa omutonzi we qabla an yalqaahu, nga tannamusinkana. Wa salla, n'aba musaaze qabla an yusalla alayhi, kaseera k'okumusalira nga tekannaba. Twekake tusale nga ku sunna, tulume n'ogwengulu tusibe nga ku sunna, tuzibirire tuyige okusoma Qur'an, tuzibirire Qur'an tugiwa akadde, tuzibirire tukwatengako mu nsawo. Bajja ati banafu nnyo mu kusaddaaka, kumpi bavuganya ffe baseeka. Seeka atera okusaddaakako nga Seeka Sesanga, Allah banywezi baseeka Kibuule gatera okukwatako mu nsawo, naffe Allah atuwa okubafaanana. Wallahi basheekhe bangi ebyokukwata mu nsawo si byaffe. Seeka yali asalidde ku mwana we Aqiiqa, Allah akunyweze. Ffe abamu osubira nti baazitusonyiwa. Singa kyali nti buli lwogenda ku mukolo gwa Aqiiqa naawe owo singa bonna twabamalayo dda. Tuwomeddwa embuzi, tuwomeddwa empombo,
ng'abaana abaffe si basalire. Baganda bwe tuzibirire tukwatengako mu nsawo ng'akakisa kakwata mu nsawo kakyaliwo. Bingi Allah byatukolera ekyobulamu mu nsaasire nkiruddeko lwa bugayaavu bwe tukiinamu. So nga tesaayo n'obulamu buggwawo. Wallahi tewaliwo kigenda kuyimirira nga Allah akujjuludde. Nedda Seeka Juma tetugenda kuddamu kujja mu ddalasa kuba ogenzi kuki ddalasa tesobola kuyimirira ye nga ki ekiyimirira ng'olwedde n'abagenda okwasa muka Seeka Juma bali wano. Mama Sawuya abagenda omutwala bali wano bwe bataba wano ate nga si mu bubi kubeera tetujja mukuterekera nti okomawo. Kyokkola Imamu Kyeno oyo namugamba ayongereko naye tamalaayo. Baaliwo wano abange benda bange okuwangwirwa okulabirira bamulekwa nnyabwe yeetaaga okusooka ajje wano. Tewali kigenda kuyimirira nga Allah akujjuludde. Bweba umma eno yasigala etambula nga Allah agigyemu nabbi waayo sallallahu alaihi wasallama gwani era kyekiriyimirira. Kwatamu ebibyo nkwatemu ebyange. Wallahi abagezi Ramadani eno gye twakavaamu yabalabudde bulabuzi etya sipiidi kwe baddukidde ogiyitamu. Abagezi abafumiitiriza tebaga nti Ramadani edduse. Abagezi abafumiitiriza Ramadani bagimanyi nga mwezi gwa mwenda tegudduka, guli mu namba yaago, guli mu kifu kyago kya mwenda. Abantu be badduka ne baguyitamu kati bayingidde ogw'ekkumi gwo gwasigadde mu kya mwenda. Guli baguli awalla bali basasire ngera bakomyewo nga ne bagezeseza tebazze. Ramadani tedduka, godduka oyolekera kabuliyo. Wiki tedduka, godduka. Omwaka tegudduka, godduka. Wallahi speedi kwe tuddukira yeraliikiriza. Ramadani tulinga abagiise mu lunaku lumu. Gwe byo bitegeeza ki? Kati ennaku z'omwezi olwali bwe ziba 10, omwezi ogw'ekkumi weetuuze weebuulirire okakase nti naakamogola ku nnaku z'ensigazza mu nsi mugoddeko ennaku 10 ku mwezi ogw'ekkumi. Ennaku z'obadde osigaza mu duniya bukyanga tusaala yidi omogoddeko ennaku 10 n'ekyogenda kumogolako. Imamu Hasanul Basri yatusibirira ekigankiga nti yabuna Adam, owange omwana wa Adamu, innaka ayyamun, Allah yakutonda n'akutegekera ennaku z'olimala mu nsi. Kullama dhahaba yawmun, buli lunaku olugenda, dhahaba ba'duka, si lwe luba lugenze gwoba ogenze, lwoba olulese we walusanze. Tolekedde okusala udhuhiya we tuli wano nga tetusalangako. Udhuhiya nga tosalangako yadde akabuzi myaka 43. Imamu nkulamusizi ne Seeka baimamu batasala gobo ogende kunzisina zingina musiza bona musayima mama namira nkulamusizi no muwanika. Listi y'abagenda okusala ku muzikiti ewaffe Imamu yandibadde asooka waggulu, omwazinya ddeko Amira ddeko. Bangi wallahi tusaba Allah tusaasire. Kigambo kuyiwa musaayi lillahi azza wa jal mu ibada zonna ezitegeeza okukwata ku nsawo ya ibada esinga ebbeeyi. Ibada ezitegeeza okukwata mu nsawo omuli hijja. Ibada zonna nga zakwata mu nsawo omuli zaka zikulemberwa ibada ya kuyiwa musaayi. Wenna ine ebikutuddemu sala udhuhiya, wenna ine ebitatambula bulungi yiwa omusaayi ogwo ku lwa Allah omugambireko omunnyonnyolerereko. Bw'aba Allah ow'ekitiibwa bayiwa musaayi mu mbeera ya byawongo bamalira ebyetaago byabwe
kubeera empewo zaayo era tezirina bye zimala, nazo zirina ebizibu byazo. Bw'aba Allah bw'atunulira mu nsonga zaabwe kikulaga ogw'ebbeeyi bw'okuyiwa omusaayi, naddala ate gwagenda oguyiwa ku lwa Allah. Akabuze emitwalo 3, essimu gy'okuteya senemeka, airtime gw'okozesa omwaka, wegategate ddala otukakase nti olina busobozi okugjako obusobozi bw'okutegeera oba obusobozi bw'okufumiitiriza obwo bwondowooza nga lwaki tosala. Sheikh sekaka muleke bayinza obutansiibula. Udhuhiya nkwegayiridde wenna atalina mwana yetiriza kusala. Abaana yo badde okimanyi nti okusala omuntu wa ddembe okusalira mu budde bwe bwonna si kyateeka nti atulina kusala udhuhiya yokka. Nedda zuhiya ng'ewedde wayita emyezi 4 mega yawo akabuzi kasale kagabe gwe ng'okasaze ku lwa Allah nansonga zo. Fasalli lirabbika wanhar qul inna salati wa nusuki wa mahyaya. Baganda bange waliwo ekyama ekikusike mu kigambo kuyiwa musaayi. Ibrahimu alayhi salam gwe mbamba jjukiza. So bwe tudda ku topiki baseka gye batukuttemu nnyo akakyo kano ey'amaadha ba'da Ramadan, tuzeeko kinga Ramadan yakaggwa mu bye tuba tuzaako kwetegekera udhuhiya. Nzikiriziganya nayinza otuga nti akasente kange tulina omwezi guno ogw'ekumi Shawwal twakakutambulako ennaku 10 gusigaze ennaku 20 ne tuba n'omwezi ogw'ekumi n'ogumu Dhul-Qaada omwezi gumu n'ennaku 20 sente nja kuba sinnazifuna nzisubira mu myezi 4. Nzikanya n'oli ayinza okuzeewola ziri bwe zirijja zasuubira neyeewola akasente ke n'asala ziri ne zijja nazaayo sereza abaana abakoze kyabbeeyi. Ffe twewola fees. Omwana n'atuuka mu sini ey'okuna nga si musalire aqiiqa nga muzadde bambi talina busobozi. Oba omuzadde omutegedde oyo kale bambi wamma nga teyeesobola. Naye ng'omwana yali ku siniya yakuna nga tete ezo zose bazimuwola ninga kali kwegamba bugatagata ez'aqiiqa zo nnyingi ku fees. Kati bambi nga bo obusobozi takola ki tabuyina. Atudde wano nga toli musalire gwe kennyini genda otule ne bazaddeho. Kisobokera ddala bulungi wallahi okuba nga byatanasumulula Allah akwagaza musaayi gwe teguyikanga. Bazadde bannange Allah alina byataata omwana bw'azaalwa Allah alina byata ne byasigaza nga bino byasigaza abitasinga omusaayi guli guyiika. Omuzadde wakkiriza omwana wo biri Allah byasigaza abimumme kasita afuna diguli emutwalewo. Nga mpuzika ebigambo byange maadha ba'da Ramadan tuzeeko kinga Ramadan ewedde okusookera ddala okutya okweraliikirira ku kukkirizibwa kwa Ramadani zaffe oba obutakkirizibwa. Tuzeeko kinga Ramadani ewedde tuzeeko okutya okweraliikirira n'okulaajanira ennyo Allah n'okwebuuza Ramadani yange Allah agikiriza tagingobya. Sekasesa nga nsigire ekifaananyi nga tutuse mu maaso ga Allah nga Ramadani teri. Allahu akbar. Okutuuka Sheikh Abdul Nasir akakuteme nti wasiiba njesewo nga tetu Ramadani nga tetulabawo neemu nakati anza Abdul Nasir nalise nze nalima mu ekiggwa ekitagogwa sebu byogera byonna bituufu naye wano Ramadani zo tetukolaki tetuyina. Okimanyi nti akakaseera sekajuma tekalimu kuba simu mama jali ankaberere emitwe twawo
mu suratul mu'minun ba aya ya nkaaga Allah kanti walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Bakwatanga mu nsawo ne bawaayo ne basigala n'okutya mitima gye ne gibasigala mu bbanga. Lwaki tewaliiwo mukisa gwonna gwa butadde eri Allah naye byetukoze abikkiriza. Obadde okimanyi nti ffe bwe tusiba tubanga abayingidde ejjana basiibi bannange ani Allah musaasire nga yasigaza ka pressure gadde Ramadani nga Allah bw'agingobya mbasifudde bufi ka pressure ko ne kamusindika ne kamukako kulajanira nnyo Allah ntakira nti Allah wange kkiriza Ramadani yange. Banji Ramadani twasibanga lunaku nga bwe tuluteeka wali okukakana ng'ennaku 29 ffe essanyu yaffe ku Yidi ne tusanyuka muntu kuwona kisiibo kunaku nalwo tulumaze kyova laba tubonabono nnyo n'ennaku zino 6 oguzibu twaguvunuka ate bagutuzaamu. Essanyu lyo ku Yidi lyali kuki teryekubira ku saija ate eyinza okuganyisa ne Ramadani zo. Tuzeeko kinga Ramadani ewedde okwetegekera okusala udhuhiya. Tuzeeko kinga Ramadani ewedde okutya okwekengera okweraliikirira Ramadani yange Allah yagikkiriza. Si Ramadani yokka n'omusaze yennyini bw'omalanga okusala please simanyiiyo mutawaana guli enkana kutuuka mu maaso ga Allah nga Ramanzani zo zonna obuwangazi bwo bwonna ze wasiiba ne swala zo zonna bazigobeza. Tunyiigagana n'abazadde baffe sekabdunasiri n'otwala sukali n'otwala sabuni n'otwala omuceere n'otwala akanyama mukaddena nti zingako ebintu byove wano sekabdunasiri bizingikako era kwa kanyino kaka nunga mama mbadde manyi nsonga zaggwa nva mu maaso. Tuli begendereza nnyo mu kiseera nga tusiiba ku biyinza okwonoona ennaku zaffe. Tuli begendereza nnyo mu kiseera nga tusaala ku biyinza okwonoona esswala zaffe. Wallahi bangi bwe tukoze emirimu tetutunuddeeyo oba kkiriza oba tayagala abireke ye mwetaavu. Bukakamu ki bw'okozesezza buwombeefu ki bw'okozesezza bwetowaza ekisekabunansi bw'oyolesezza mu maaso g'omutonzi wo mu kulaga obwetaavu bwe eri Allah okukkiriza Ramadani yo naddala nga Ramadani ewedde. Seka twamenyese ne tukkakana mu kulaga nti Allah waffe tebinnaggwa paka nga otuwadde ejjana. Tulina obukakafu nga Ramadani zaffe osobola ozigoba. Ibrahima alayhi salam ne mutabani we Isima alayhi salam Allah abalagirira Kaaba we yali oluvannyuma lw'okutaataaganyizibwa amataba ga Nuuhu alayhi salam n'abalagira Allah badde mbasitule empagi za Kaaba. Mu suratul Baqara aya 128 Ibrahimu ne mutabani we omulimu bagumaliriza alayhi salam bakakana ku mavivi. Allah tunyumiza nti wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail. Bwe bamaliriza jjukira Ibrahimu ne mutabani we bwe bamaliriza omulimu gw'okusitula emisingi oba empagi za Kaaba bino bye bazzaako rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allah tukusaba okkiriza omulimu gwaffe wakati mu kukakasa Allah nti owulira buli era omanyi buli. Wulira aya eddako baya 129 rabbana waj'alna muslimaini laka. Seeka bali okuso kambuuze Museka Juma yagenda okulagira okusitula empagi zino nga si basiraamu bali basiraamu. Kati obwetaavu buli ludda wate basabe Allah rabbana waj'alna muslimaini laka. Obadde okimanyi nti ffe Allah atusaasire Seeka dira otera okumusaba nti Allah nsaba ompembeere musiraamu yeno eyeddwa n'ogisaba nga ajja tyakuwulira akubuuza dira walutazze bulijjo walutaddadda.
mbyetuyiga ku Ibrahimu alayhi salam ng'amaliriza okusitula empagi za Kaaba ne mutabani we, naffe bwe tumaliriza okusiiba olw'okweraliikirira kuli kirifaanana kitya Ssekajuma nga Ramanzani bagikubye, twala ebyeswalazo, twala ebyebisibo, biva wano. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mumukwate. Baganda bange, tusigalemu ka pressure, tusigazemu okutya ku Ramanzani zaffe, ku swala zaffe, ku ibadaati zaffe zonna mu ddiini. Leka kukola gwe kola neemalidde, gwe leka kusubira nti ogwo nagwo guwedde, nze kyekirevu nakimala, nze Qur'an nagimala, fe okusiba kati ndi ku sittat. Oli ku sittat byomaze byagguse. Ka pressure ako katusindike ku kiddako okwanjagira Allah akkirize mu lulimi Luganda. Saba Allah ekitiibwa okkirize Ramadani zaffe ne swala zaffe ya Rabbi. Allah tutaase obuswavu ku lunaku lw'enkomerero nga bye twakola tetubisanzeeyo. Ekyokusatu, madha ba'da Ramadan, tuzzeeko ki nga Ramadani ewedde, okwewala byonna ebiyinza okutwononera emirimu. Alhadhar mimma yubtilu al-a'mal, okwewala byonna baganda bange, waliwo ebyonoono okusiba mu kiseera nga tusiiba, waliwo ebyonoono essola mu kiseera nga tusaala. Mwana wange, okusiba nga wakumala dda, waliwo byoyinza okukolera ebweru okusiba nga kwaggwa dda n'oyonoona okusibako. Waliwo byosobola okukolera ebweru w'eswala ng'eswala yaggwa dda n'oyonoona eswalayo. Wabula omulimu gw'emmanya abasinga gwe tutera okwegendereza nga gwe tumaze okugukola hijja. Era oyaga nti ojja kunyonoonera hijja yange, nansibuga yita yiri eri. Era olina nga nti nze sinatuuka kukola hijja kuba bwe nebalabamu sijja gikuuma. Sekasesanga Seka Abdul Nasir atannatuuka kukola hijja kuba jjajjoonoona, aba yatusaata okusiiba. Wangi abatannaba Seka ntiddo kyogera. Seka Abdul Nasir atugaa nti byonna bireke, era n'okusaala batajja kukuuma. Baganda bange, oluvannyuma lw'omulimu gwonna nga bwe twakava mu kusiiba, tuvunaanwa okwewala byonna ebiyinza okwonoona okusiiba kwaffe. Wakukuuma kwonna n'okwegendereza nnyo ne kugguka bulungi, wakyaliwo by'osobola okukola n'ottattana byonna bye wali okoze mu buwangazi. Wujuhu yawma idhin khashi'atun 'amilatun nasiba, naye nga taswila naran hamiya. Wujuhu yawma idhin khashi'a, byenyi bingi byakujja maaso ga Allah byonna nga bijjudde okutya. 'amilatun, ng'okutya kuno kuva ku ki? Muntu agenda kwekengera nti nyinawo wa kisiibo wano, nze nyinawo Ramanzani wano, waliwo eswala wano. Okutya okwo omuntu agenda kufuna ku lunaku lwa nkomerero nga giwunye. Gw'okwo okutya osaana okufune kati nga wakyaliwo ekisoboka okukolebwa. Wujuhu yawma idhin khashi'a, ebyenyi bingi bigenda kujjula okutya wakati mu kwekengera. 'amilatun, wabula nga buli mulimu gwe babasomesa nga bagukolanga. Nasiba nga gye jabatwaliranga obudde, gyabakooyanga, naye nga taswila naran hamiya, ate nga bagenda muliro gwaggwedde okuteekateeka. Lwaki? Emirimu baagikola ne batagikuuma. Sekajjuma, okukola ssente n'okukuuma ssente bya njawulo. Oba ekisinga obuzibu ki? Byombi kuzikuuma. Okukuuma ssente n'okukola ssente ekisinga obuzibu ki? Kuzikuuma. Sekakibuuli bwali obadde okimanyi nti wano mu byenfuna abantu balungi nnyo mu kukuuma ssente zaabwe, naye ate mu ibaada tuli babi nnyo mu kukuuma emirimu. Abakyala balungi nnyo, abafumbo balungi nnyo mu kukuuma obufumbo bwabwe. Bwe gutuuka mu ibaada ffe tukola bukozi mu mbeera yakwejjako.
noto tunula magabai byenkunganya byo gyebiri bikungana nga bwe weekuuma ebiyinza okwonoona obufumbo bwo, nga bwe weekuuma ebiyinza okwonoona omulimo gwo, nga bwe twekuuma ebyonoona ssente, bwe twebanako tukuuma esseere zaffe, tufeeyo nnyo okukuuma omulimu gwe twamala okukola. Wakati mu kwegendereza gwe tuliko waliwo ebyonoona okusiba mu kiseera ng'osiiba, waliwo ebyonoona okusiba nga wakumala, waliwo ebyonoona eswala mu kiseera ng'osaala, waliwo ebyonoona eswala nga yaggwa dda, waliwo ebyonoona emirimu mu kiseera nga gikolwa, waliwo ebyonoona nga gyaggwa dda. Mu suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya 3 bwe basirabidde ndoza gye tuba tukomako. Allah gati ya ayyuhalladhina amanu atii'u llaha wa atii'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Abange mwenna bakkiriza mbombo y'abatonda atii'u llaha temuzikizanga musigale mulayini abawuliza abagonvu abeetowaze mu maaso g'omutonzi wammwe. Wa atii'u rasula ekyo temujja kitukako okujjako nga mugoberedde omubaka sallallahu alaihi wasallam. Ashahidi fi hadhihi al-aya kyetwagadde mu aya eno kyekisembyeyo natuga nti wala tubtilu a'malakum, emirimu gyammwe mugikole naye mwegendereze nnyo temwonoonanga emirimu gyammwe. Aya yekuyigiriza ki? Okukola omulimu kirala n'ogukuma kirala. Kigambo kyange kisembayo mu byonoona emirimu shiriki. Wallahi mu bimu ku bulabe bwe tuwangaliddemu al-ittika'u kweyinula, kweyibaala. Wala al-ittikal kweyibaala na kweyinula. Bangi bwe twatuka ku levo y'abaseeka seeka ffe tulabanga bali sefu ndi sikyasobola kukola shiriki. Wallahi kaberedde okuta Ssenjala Isa Adam Ssenjala Allah musaasire kabeereje wakati mulimu omunene gwatukoze mu kusaidia shiriki tali sefu na shiriki. Teri ali sefu na shiriki ng'akyali mulamu. Goloza lwaki nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah, paka ngo sinzo okusembayo ekigambo la ilaha illa Allah Allah nakuwafaka n'okyatwala n'ofuluma eddunia kekaguwa nga tonnakasoma kateri ali sefu. Aya 88 mu suratul An'am, 88 suratul An'am. Waggulu wa page eyo wetandikira aya 82. Allah gati alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Alladhina amanu dalagala bakiririza mu bombo y'abatonda walam yalbisu imanahum ne baba begendereza nnyo mu bukkiriza bwabwe obwo ne batabutabula mushiriki yenna ne babukuuma butiribiri. Allah gati ulaika lahumul amnu, abo be balina emirembe ku lunaku lw'enkomerero be b'okuyingira ejjana wa hum muhtadun, ne munsi be bali ku bulungamu. Eyo peji bwetandika waggulu kati wansi eno ng'ewuzika aya 88 Allah ku peji yayogera ku bannabbi balinga 17 kumpi. Ne Allah gamba bannabbi abo nti walau ashiraku kaba batanda baba kutanwa ne bagwa mu shiriki yenna la habita anhum ma kanu ya'malun, byonna bye bakola Allah wabisaliza. Tetuli sefu na shiriki ngera basinga bwe tutamanyi tawhidi kyeki bamwegendereza okukola emirimu kirala n'okukuuma emirimu. Bangi tutadde nnyo pressure wano mu kukola mu kukuuma basinga ffe tukoze ne tuteekaawo shaitani neeyoola. Allah atutaase tetujja kusinga kaawo. Mbaramira ekigambo la ilaha illallah Muhammadu anaakuma omulimo gwe
ekyo ekigambo takijjaako maaso paka Allah lwakimwatuza ng'afuluma edduniya ne bw'aba seeka takijjaako birowoozo paka nga Allah akimwatuza ng'afuluma ensi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sabalo ekitiibwa tugase n'ebigambo byatwogezza Allah tugase n'ebigambo basheekhe bye basoose otusibirira baseeka Allah batuweere okubeera ekyokulabirako ky'ebigambo Allah byaboogeza ya Rabbi nga batonde tusaba Allah ekitiibwa tusonyiwe bunafu bwaffe abumanyi Allah waffe. Saba Allah ekitiibwa atuwe okumanya obunafu bwaffe, atuwe obujjumbize ku byonna byayagala naddala okukkiririza mu bwomu bwe. Allah atuwe okwewala byonna ebiyinza otufuukira akabasa naddala ebijja okutononera emirimu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nowe mizindala kikoze nga bw'abyagadde.